anange mwana Uganda mwana mwana na wagaliza Uganda ebirungi ano Spike News Uganda ebagaliza mwaka omujja omulungi Spike News Uganda era iyongera okubebaza obuwagizi subscription sharing liking and any other support ye mutubereddewo mukama atubaweera omukisa era abatuseeko byonna byonna bimulyanga we musinga okwagala mu mwaka gwa 2022 okiwulira kakati tulina ensonga Spike News Uganda ebagala nnyo mwena naye era temuntu olwokwo tukyabeetaaga nnyo Spike News ekyakola omulimu gwe yeeyama gw'okutuusa omuntu yenna yina yeetaaga information entuufu neekulekerawo n'omukisa ogw'okwerowooleza n'osalawo n'omumanya amazima galiwa kakati waliwo ebintu bingi ebiri ku social media ebitambula naye ate ffe tetugenda kweyogerako byonna kuba twawulidde simanyi bujingo pasta no era alina n'endiga nyingi ezimukkiririzaamu ezimugoberera munange omanyi abasajja bano abasumba omulimu gwe bateekeddwa okola wabumba gulekawo ne batekinga advantage eya depression and desperation erimu mumitima gy'abana Uganda ne batakola kye bateekeddwa tu ne batatuweeza kye tuteekeddwa funa ne batandika okola ebirala kati n'owulira omusumba ate agenda kwanjula ate yeeganye ate situle mpanvu ne zitusobera kiwulira munange omusumba ali katugezewo eba department esaana mu integrity eyekiki ekya waggulu mwe bazanyira lwokuba munange ennaku zino oba ki obusumba obutaliimu nti oba omuntu asomye oba alina baluwa oba alina qualification emusemba okubeera kyali it is self-styled pastorship discipleship netuguma kitegeerya kati ebyo nga bikyali awo nti ate ku lusumu ate yabbye omuka omusajja bannanga integrity yalagawa musajja waffe musaata nga yali wakitiibwa omukazi gwe yaleka mu nsi natandika okwekola ebintu bwe bityo katonda ye munyini yamanyi Uganda yaffe gyeraga kwali tuba tukyali awo kwegamba ensonga enkunzi gyenyagala okwogeraku ennyo ey'omukulu mutabani w'embuga alina gweyalagide bagende bakwate ng'awoza musimanyi akamanyiro kasuse mbu eddembe we riri naye erina okubeera n'erimiti kati bannaage olw'okubanga alina obuyinza buli gwanayagalanga nga basiba nomunange mukuvaayo okwewaana okungi nga yalagidde bakwate bangi bafudde ku odazi ze nga bannayuganda omwana wa Uganda bannange abonyebonye ku mulembe guno si abanga ku generation erimu kutulugunya erimu kulinyira ddembe ly'abantu erimu kutta okwekyeyononere okutale nti muntu asazeewo oba kiseera kyekyo nga mulembe guno ogw'omusajja Museve bannayuganda babonyebonye bannayuganda bafiiriddwa obulamu bafiiriddwa ebyabwe tebakomye kukubatta naye abamu babanyagako ebyabwe ettaka guno gwe mulembe abannayuganda gwe tufiiriddwa ebintu byaffe nga kugasa okufiirwa obulamu munnayuganda afiirwa obulamu mu ngeri yonna buli kaseera katwafuuka nga nkoko z'abatamiivu lwokeesa lubala babatomera amamotoka oli naavayo neyeewaana ndowooza mujjukira omwami omu nga bali mu kuwa kamiliyoni emotoka omusajja misana tukunga ne kamera we ziri n'amugamba singa ndiddamu okulaba ng'oyambadde ebya people power nja kukutomera nkugjeho freely nga teri naye bannamawulire ekintu ekyo twakibusa amaaso teri akyogerako kitegeeza ki ndi bana abasajja bakikola bakigenderedde ate munnange abali waggulu w'amateeka okiwulidde
Wevata kutomera, obutwa ni mfuko obutwa. Kwa gamba wata ni katutisa obutwa tulinga mesi. No ya tigundi wa mwado obutwa, gundi wa mulisiza obutwa, gundi ya fude obutwa. Mungeri eche yono nero. Mumbiyaka jineviji, manango omuntu afude Kampala. Omuntu afude Uganda. Awata gereke kanti wafude, biwa tono. Na hawa file yomu kukutu vetu tamanyi. Boba anji. Koda zizani, za mutabani womukulu. Tayagala kugambwako oyo kati mukama iyo nange Uganda watu sasulira chikuli mochi na ye chikuli mochi no wochikebera omanyi kati ngaba kula wasoma ku Bible watu gamba Israeli babu nabo na myaka ana ndoza tuchali na ibanga iyo kubona abona tulio ketu vyo mbusibe mubwande ngona abona kono kubanga Uganda tubonye nyi Neche mbuza katanti katize umanyi spike news Buli wetu kesawa chivuzo Gwalie yo Nusako ansa mukaboksa wansi Timbuza Mu Afrika wa monsi yona Abana baba kulembeze Waba tabani baba kulembeze we isangono we wafe Uvono lwa kwa self style general Chafa kula vini Kufanga Muda Bitwa huli lako, ntio muntunga jeno mlamba. Awali kurang, iyo kumanya, ntikati guanga likule mbiro wediti, ufe guanga litambizo wediti. Na yono, ono, tunuli la vya tweetinga. Pia wanika kugundi Facebook. Yona yuna vikuwa vya maziga. Kati uye muntwa niso fuku mkule mbize, atensi negwira udala. Soka tondo u aliwa gulweju. Guateka u jendesho nozi jao. In the generation yam seven again, never want to buy you. Wanga mutofe enough is enough. Me can not tell you to lindet in a duck, it is of which in Jawa, which I'm again. Go on a such of a guess. What you lead? So Nang, to no questavita. No, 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 get away together. My Montagian to Mukulimbez, Omani, a chasing sort of Sura Monta ten. Mbasaji ya wagala sende, ulichimu wachira wa mudiru, lichindo chuchinuma. Ulichimu wachira wa mudiru, nuhuli ya ntino mtuwa wadali muka kumpeke, ntia tunzo moyo kwe. Ulikanto kama katini weka ntidiru hiyo. Weti butuwa maliziza, nga tutunzo buwangu ziwafe, butuwa maliziza gensi yafe tujitunze. Sola nage, tino kwete gireza, mituwa kuna kutunda buwangu ziwafe. Omumumai tulu kwesi kwesi ulaba nafa abatoko mukabili lunaku kiwa chari agamba so tuandi wade tudamu ko omtu netuwa kuwintwe vyo kulaba anga wale mchivayo mtino diru mochezo esituwa lo ulambuwa watu sente mochezo hiru tuluti anuzidia niziku omera ngochimanyi ulonji mwezivude chizivude chitegete So, tumeerele kwa gamba, tutaniko kutigiria dali nsonga. Umutu wawari kwa uzi, mtiwekiri ya nyona yeto gira mazima agakawa. Umusaji ya gamba, chinumira. Uosiri kofa, era ni woyogiro ofa. Na yato ukuleka hawa ntungo wavuli de chitofu, information ye, sigala o. Awala wajigira ko. Awala wasomesereza hako. Achuli. Spike News Uganda, subscribe, share, advise, comment. Achulia. Kakati. Omanyi ngoberera nnyo omusajja ono gwe bayita Mamady Doumbouya. Omusajja ono lwakuba kale tuyinza okuba tetumanyi nnyo bikyamu bigenda mu maaso. Naye abasajja abamu tebakwata obuyinza ensi zikulaakulana. Reference yali Amini. Amini yali no vuzivu gwe nga bungi. Naye ku mulembe gwe, Uganda, yawola ko sente Dubai. Bazi twala n'oyo Moses yali ali awo kati yafuka nga ntumu ya kasasi. Tasobola kwogera kituufu. N'agamba nti ensi yaffe teyali bweti. Bali awo. Omusanga, mwinza olowooza osinkanye kiswa kiri awo. Ate ekintu bakimanyi. So Doumbouya, mu ddoboozi ye yagambye. Ensi gini kana kwe ino kuvira nga inambemu owa yetage kisinga sivi no byaroli nga wala ba Uganda byali tambula mulembe gwa mini yafuge myaka 8
na buli kimu nakiteeka mu line mu order etakyaliwo kati kati Uganda eringa ntungo eziyika kino kikwate no kiri kikwate eri nkyalina emundu yafuga alina amaanyi yafuga order from above ekitegedde so anange kimbadde ngamba nti Doumbouya bw'aba yali asobola okukikola ekyo ono eyewaana owamakudde ayagala okutta n'okwata abaana b'abantu oli kaseera ayambe Uganda ajjewo kitaawe tutereze ensi yaffe bw'aba ayagala ennyo naye kati ali awo naye mu genero sibeera nange buli kimu ekya Museveni kyakupangirira kyakiyaaye kyakifuusa naye nze nkolimira nnyo bajjajjaffe abaaliwo ne baleka omusajja ono okufuuka president ne bamuleka so ng'ate abantu aboogera amazima baalingawo nga bookiraba kati munnange alina amatu awulire nja kusemberayo n'akantu kati omukulembeze w'ekibiina kyaffe ekya nokku kye twagala ennyo nga bannayuganda bwe yabadde ku kujjukira omugenzi ssente za franka gwe baatomera oda za Museveni omaama we yatonedde okwanya akasengejja nti w'obanga olina amatu olina omutwe olina obwongo akasengejja kitegeeza ki sigadde spike kula spike news munange subscribe share advise liking tuwulize ebibuuzo tubuuze ebibuuzo tuweereze ku message tubyagala nnyo beera bulungi mukama atubakuumire 2022 akonkonye 2022 mugumu mwerabiri ebyagaana byagaana ebyasooka webaze mukama open a new chapter tugende mumaaso spike news Uganda nga bulijjo. Fuka na jema lila wa kukowa wunangu.